owa Excel TV tukwaniriza ko nate webali kuba nti otuwekumidde ko matovu ali ntuse ne program yaffe enganzi ya makungula omulundi guli twabasuubiza nti okusinziranga omulimisa omukugu waffe bwe yatunyonyola bwe tuyina okuteekateekamu ennimiro zaffe oba faamu zaffe ne tubagamba nti ku mulundi guno tugenda kujja tulabenga byonna tubiteeka mu nkola ke kaseera tugenda kuba tulaba nti we yatugamba nti we tulina otteeka envendiirwa we ziri ekiyumba kirina kubeera sayidi eno weekiri abakozi tulina obazimbya ano bagenda okusula webiri abaffe olusuku twaluteeka wano bwe tugenda kuba tuyitamu nga bwe yatuteekerateekera tusobole okulaba nti ku faamu eno ewezaako obugazi bwayiika bbiri n'obutuntundu asatu mu musanvu tulabe nga ddala tusobola okugikolako ekyamagezi ne tuba nga tusobola okufuna ekyomuyika lindirira ebiddako kyemukola kyamanyi okuba nti mukyekumidde ku Excel TV mbasuubiza nti tugenda kubeera n'omukugu omwami Damba Eric Kezala agenda kuba atunyonnyola nga bwe yatuyisaamu buti omuntu bw'osobola okuteekateeka faamu yo oba ennimiro yo faamu ndowooza omanyi ebigambo ebimu bigenda bigandawazibwa kati faamu yo butya bw'osobola okugiteekateeka n'osobola okuganyirwamu okw'omuyiika ssebo tusanyusa okukulaba nate kale ssebo nange ensanyuse nnyo okuba nti tukomyewo era ku faamu wane Bukeerere era nga bw'otulaba faamu enyuma nnyo nga bw'olaba okwataganye embeera eyo gye tutambuliramu ey'ekirimi kulya kano nakali nakali nga kaakava mu ttaka wali wennyini baŋŋamba nti ne bw'oba tosenyeza n'olya kikaji omulundi guli wali otunyonnyola otuyisaamu butya bwe tusobola okuteekateeka faamu yaffe era n'otusuubiza nti tujja kuba tujja tulabi bye twateekateeka byebyo byebiriwo ŋŋenda kusaba obuuze kuba tulaba olyoke otuyise mu nteekateeka eyo abalabi baffe abalungi aba Excel TV tusanyuse nnyo era okuba nti tukomyewo era nga tuli wamu nammwe wano ku faamu e Bukeerere buli kiseera yetuba nga tuli wamu nammwe tusanyuka nnyo kuba tuba tufunye akaseera ak'enjawulo okwogerako ewamu nammwe n'okubanyonnyola ddala kiki farming oba ebyobulimi bwe kiri era nga bulijjo bwe tubadde tubakanye n'eddimu ery'okubasomesa engeri y'okuteekerateekera faamu zammwe tututte ebbanga nga twogera ku biki ebyandibadde ku faamu zammwe naye nga tubadde twogera nga tuli ewantu wamu oba nga tukuwa endowooza zaffe n'ebyo bye twandyagadde bibeere ku faamu kati olunaku olwaleero tutindize olugendo okutuukira ddaladala mu faamu kugamba okujyetooloola era nga bw'obanga opulaninze ekintu kubanga era abasinga kati bano batubuuliza nti naye ggwe oli eyo gy'oli obepulaninze naye bagamba bakozesa olulimi oluzungu nti is it practical nti oba kinaakola kati wano kano ke tukomyewo kakwongera kunnyonnyoka nti mu butuufu kyonna kye tukola oba kye tubadde nga tukozeeko kisobokera ddala era kiri practical era kikolebwa kati ŋŋenda kubasaba mukkalire nnyo alina peni olupapula bitegeke alina omulirwana alina omwana we mukakkane wansi tugenda kutandika okutambula kitundu ku buli kitundu